atenderezi wa gurumizwe o ichita fetonda ne mama na mugire kaba wango wangwa mubuangire bwabo mbogo mbogo che wagula edizala enkambwe gwaka sigwa kuzikira mbalamse zako bachika na mwena abampuliza mbitibi ya mwebien jauro twebaza ichita fetonda ne mama na mugire kawa ipone wa jeja fe mbitibi ya mwebien jauro na te kurakade kano ketulimu ako kuchusiwa kwensi ya fe eyo munda wepone wabweru Katonda tude munda munze alamusa katonda tude munda mugwe nga katonde yetengeredde oli waddembe okubuuza omutimago ebutakkaanya na bigambo byogenda okubeera ng'owuliriza kusaba bisuule muguluka weeyongere n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu ebbaluwa yakadde kano eva wa muganda waffe Yesu mu bwa bulamu mu lunyaanya embe amanyikiddwa nga Jesus Christ Egenda bweti, mbalamusiza kwa mwena abasoma era abawuliza ebbaluwa yange, abagalwa, kwagala yeyoka ekkubo eribatwala maaso. Mwena mukimanyi bulungi nti kwagala yeyeka ali mu nsi ey'obuliwo. Era nga lyeryoka ekkubo erikuyamba okusobola okubeera ng'okula n'okweyubula. Era nga buli kiseera obeera onoonya kwagala ono ajje mu bulamu bwo. Nga ne wankubadde teweesiga era tomwesiga nawe kinyini teweesiga nga gwe mu ngeri eno ozuukusa obulumi bw'oyiseemu okuviira ddala mu buto obwo oba obulumi bw'ofunye mu bulamu bwo obulala obutali buno mu ngeri eno n'otandika okweteeka mu mbeera ey'obutekkiririzaamu mu ngeri eno ne weesalira omusango ne weetimaya n'olowooza nti tosaanidde era n'oyeeyongera okubeera nga okkiririza mu nzikiriza zeezimu ezireeta ebibala ebyo ebitudde mu kizikiza mu ngeri eno ne weeyongera okubeera nga weetunuulira mu ngeri ey'ekizikiza N'olowooza nti tosaanidde era tosobola kubeera nga osaanidde ng'ekitonde ne weegereganya n'abantu abalala mu bulamu bwo. Ekintu ekitali kituufu. Abagalwa, njagala mbategeeze nti mwenna muli bitonde ebitukuvu ebituukiridde. Kubanga mwenna muli baana ba Katonda. Eyo yabatonda. Era nga yabatonda mu butuukirivu obwo obutaggwaawo nga ye mwendabirwamu y'amagezi ago ye kyali amagezi gonna okuva mu bitonde byonna mu butonzi nga webiri byatondebwa maama taata Katonda era nga biri mu mbeera ey'obutaggwaawo mu biro ebya kaakati era nga bitambulira mu jjengo erikakkamu ery'ekirungo eky'obumu. Tewaliiwo kadde wadde nakamu koyawukana n'obumu obwo. Abaagalwa, yemmwe kwagala. Tuyagala tubategeeze nti mwagalwa kati na buli kiseera. Naye okw'okweteeka mu kulowooza nti temulina kwagala. Bangi kwe mutambuliza mu bulamu bwammwe nga muli mu nnyama y'abantu mwasalawo ne mukironda nga mukozesa okusalawo kwammwe okwa divine free will. Kusalawo kwammwe kwe kubaleetedde obulumi. Obwo ne mulowooza nti temulina kwagala. Buli kiseera ne mubeera nga mumukoowoola era ne mumugoba ne mutekkiriza mmwe kennyini kubeera nga mugenda ebuziba mu ntegeera yammwe ey'ebirungo byammwe ebitukuvu ebitaggwaawo ng'abaana ba Katonda. Enzikiriza yammwe oba bye mukkiririzaamu n'okutya kwammwe kwe kubaleetera empulire eyo ey'okwesalira omusango
empulire eyo kwetimaya empulire eyo ebalowooza santi temusaanidde era ne mulowooza nti kye kituufu naye ate nga ddala mwakigwamu mwetaagisa okubeera nga mweggyamu empulire eno abaagalwa buli weekwatira mu nzikiriza eyo kibeera kiraga nti obeera oyisizzaamu olugaayo Katonda nga newankubadde n'ekyo singa kyali kisoboka naye nga tekisoboka kubanga tosobola era ne Katonda yennyini tasobola kuyisaamu lugaayo eri kitonde kye kirungi nga ggwe abaagalwa mwenna muyaayaana okuwa ekitiibwa Katonda n'okumwagala mwenna muyaayaana okubeera ng'abaagala naye era mu bino mwekkiriza mmwe kennyini okubeera nga mwesuula mu kutya kw'ettumba lyammwe egoic fears n'obukoowu obwo mu kiseera nembeera nga mwegamba nti temusaanidde amalowooza ago ne geeyongera okubeera nga galeeta enzikiza ey'okwesalira omusango eri Katonda akutuddemu kino ne mukikola ne mukusaba kwammwe ne mumusaba nga mukozesa empulire eyo ey'obulimba abaagalwa y'ensonga lwaki musanga ng'essaala zammwe teziddibwamu era teziwulirwa kituufu teziwulirwa era nga tasobola ziwulira kubanga ye ebirungo bye bya ddala teyeenyigira mu muzannyo gwa birooto na gwa bulimba abamanyi bulungi era ng'abaagala buli kiseera buli kadde naye ettumba lyo erikufuula okubeera nga buli kiseera buli woosaba weerangirira okubeera nga tosaanidde obeera weewulira nga ggwe era ettumba lyo ne lyeyongera okubeera nga lyemulugunya eri obuntu ggwe mu ngeri eno n'obeera endabirwamu ey'ebirowoozo ebyo ebituddemu ekizikiza ebyenzikirizaayo ke kaseera omwagala osobole okubeera ng'okkakkana lekeraawo okubeera ng'owuliriza amaloboozi ago ag'ettumba lyo amaloboozi ago agakuleetera enzikiriza n'ebirowoozo ebifu ebiri eri ggwe lekeraawo weggyeemu ebyo eby'ekizikiza ebyo ebijja ne biwogganira mu mutwe gwo ne bikulowoozesa nti tosaanidde salawo okubeera ng'ogenda mu kadde ak'okusirika owulirize buli w'obeera ng'osirise buli w'obeera ng'oli mu ddembe obeera tosobola kubeera nga tosobola kubeera nga otataganyizibwa ettumba lyo oba amaloboozi g'ettumba ago agabeera gakutuddemu ojja kuwuliriza era ojja kuyita mu mbeera gy'otasobola kubeera ng'oteeka n'ebigambo oba gy'otasobola kubeera ng'onyumyako kubanga Katonda taggwaawo era nga kwagala okutaggwaawo eri ggwe ettumba lyo ndikkiririza mu mubiri gwo
era ne gukuteeka mu bulamu obwo obuliko ekkomo eri ggwe ng'omubiri. Era ne bukulowoozesa nti mu kubeera mu mubiri ekyo ky'oli kyokka. Omwagalwa, oli munene nnyo n'okusinga obusobozi bwo bw'oyina n'endowooza y'omwana w'omuntu oba n'ebirowoozo byo ng'obwongo ng'omwana w'omuntu bw'ayina. Kikkirize nti kituufu. Mu ngeri eno ogende mu ndaayo. Beera mukasirise. Wekkiriza okubeera ng'oyitira mu bulamu ng'owambaatira kwagala. Kubanga buli kiseera abeerawo. Era ng'otuukiridde. Era nga osaanidde kwagala kwa Katonda okwokutaggwawo. Nga buli kiseera kukulindiridde okubeera nga kuwambaatira n'amaanyi gaago agatakoma. Nga wakatandika embeera eno wandiwulira empulira nga ntono. Ye, wandiwulira nga ntono nnyo. Ebiseera ebimu n'olowooza nti oba kubadde birowoozo byo. Naye we weeyongera n'okkiririza mu ekyo ky'obeera owulira. Kibeera kya ddala. Buli we weeyongera okubeera nga okkiriza n'ogenda mu mbeera ey'obukakkamu n'okusirisa ebirowoozo byo n'okusirisa ettumba lyo okumala akadde, empulirayo eya ddala ey'okwagala ejja kweyongera okubeera ng'ekula mu ndaayo era ekuwambaatire. Mu ngeri eno weeyongera okubeera ng'ogiwulira mu ngeri ey'omugundu mpola mpola. Buli w'okkiriza kino okubeerawo, weeyongera okubeera nga we okula mu ddembe, nga newankubadde obulamu bwo bw'obeera oyitamu ng'omuntu buyinza okubeera nga tebuli mu ddembe. Mu ngeri eno, okubuusabuusa eri okwagala kwa Katonda eri ggwe kujja kubeera nga kunafuwa. Era mu ngeri eno kweyongera okubeera nga kuva eri ensi yo. Weweeyongera okubeera nga okkiriza nti Katonda ali munda mu ggwe, ojja kufuna era osikizibwe entegeera nti oyina okwagala okutuukiridde era okutaliiko obukwakkulizo okuva eri taata maama Katonda mu buli kadde k'okubeerawo okwo mu lugendo lwo. Amagezi ago gajja kweyongera okubeera nga gayakaayakana mu nsi yo era otambulire mu ddembe, obeere nga olaga obukakkamu mu bikolwa byo era weeyongere okubeera nga bantu bangi bazuula n'okubeera nga bayagala okubeera wamu naawe kubanga oli kitonde ekikakkamu ekituddemu amayengo ago ag'okwagala agasikiriza abalala okusobola okubeera nga bali wamu naawe. Ku lw'ekyo omwagalwa, oli wa mugaso era nga tewaliiwo asobola kutuula mu kifo kyo kubanga oli kirungo ekyawamu ekiyina okusalawo okuzuukuka. Y'ensonga lwaki wabbulukukira mu kaseera kano ku ssengendo na ttimba osobole okubeera ng'ogabana n'okusobola okubeera ng'okula mu mayengo go ag'obwannamunigina gaggyemu eddembe n'obukakkamu. Mu ngeri eno oyamba abaana b'abantu okutwaliza awamu mu kwesiga kwagala beggyemu kutya era basobole okubeera nga basenvula mu lugendo lwabwe. Ggwe ne millions ez'abantu okwetoloola ssengeno na ttimba muli b'amaanyi nnyo
eranga kati kyekiseera mujjawo amayengo gonna ag'ekizikiza, amayengo ago gonna agabadde gabalamuza agaabo ababula abatambulira mu ttumba lyabwe gye babadde bakozesa okubeera nga babafuga n'okubalinnya ku nfeete ng'abaana b'abantu, okugezaako okubeera nga bafuga abalala. Y'ensonga lwaki muzze mwesuula mu kabega kano okumala billions z'emyaka, bwesedde bw'emyaka mingi. Ebiseera ebisinga kireese obulumi bwa muggundu, kubonaabona kungi nnyo eri bangi abagalwa. Naye kubanga kwagala azze eri abangi era nga mwetegefu okubeera nga atambulira mu bulamu bwammwe n'okubeera endabirwamu ya kwagala mu bulamu bwammwe akaseera konna, kye kiseera okubeera nga mweggyamu amayengo g'ettumba n'amayengo ga kirumululu ago agettanirwa abo abali mu offices ez'ebyobufuzi oba ezikulemberwa abantu n'abo abeekwese okusobola okubeera nga babafuga nga bakozesa bano ababeera bemubeera mulaba ku mativi gammwe. Naye okubeerawo kwabwe kweyongedde okubeera nga kunafuwa era nga kati bagenda bakendeera mu buyinza bwabwe mu kubatambuza n'okubeera nga balagira obulamu bwammwe ng'abantu nga bakozesa organizations ez'enjawulo ze bazze bakozesa okubeera nga babafuga mwenna ng'abantu ku sseŋŋendo yonna. Abaagalwa, okukyalira kwammwe okwa buli lunaku mu nda yammwe nga mutaddewo ekiruubirirwa ekitudde mu kwagala kyetaagisa nnyo nnyini ddala kati, era ng'oli mu yeekaalu eyo yaniriza okkirize amaanyi ga Katonda ag'okwagala geeyongera okubeera nga gabuutikira ensi yo omutima gwo. Mu ngeri eno weeyongera okubeera nga weesenvula mu lugendo lwo olw'obuntu. Mu ngeri eno oteekewo enkyukakyuka kuzuukuka okwawamu okugenda okubeera nga kuyolesebwa eri abaana b'abantu mu bbanga eritali lya wala. Abaagalwa, mwabbulukuka okubeera nga mukola kino era nga kati mukikola nga mukozesa okusalawo kwammwe okubeera nga musaanuusa n'okuggyawo ebyonna enzikiriza ez'ettumba ezo ezaalukibwa era zimuze mutambuzibwako nga babalowoozesa nti ebintu tebisoboka era ne mulowooza nti mwayawukana ku maama taata Katonda. Kino kizze kibaleetera obulumu bungi era nga kibajja mu kkubo lyammwe eggolokofu. Naye ku lw'okusalawo kwammwe mwine eddembe okweddiza kwagala kubanga ekyo kye muli. Omwana w'omuntu atandise okubeera ng'azuukuka era ng'essanyu ery'omujjuntiko lyeyongedde okubeera nga lijja mu kadde kano, musobole okubeera nga munyumirwa akadde akaabuliwo era mujagambize eri buli kintu kyonna ekitondebwa mu kadde akaabuliwo. The now moment. Nsigadde ndi muganda wammwe Yesu mu bwabulamu mu lunyanyimbe amanyikiddwa nga Jesus Christ. Atenderezebwa agulumizibwe oyo kitaffe Katonda ne maama namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa, Katonda atudde munda mugwe akuume.